mu nsi tewali ayagalwa nga talina kyalina. Bw'onaafuna era bano abantu abagamba nze bannange tebanjagala, ekika tekinjagala kubanga oli mwavu. Kola ssente ekika kijja kwagala. Baganda bange banvaamu bonna tebanfaako kubanga oli mwavu bakwagaza eki? Maama tanjagala, taata tanjagala, basenga tebanjagala, kola ssente bajja kujja. Ojja nakumanya nti waliyo basenga be mutagatta bika. Bajja kunonooza eŋŋanda nti ate kaakati kojja tozaalibwa bangabi nti ate kaakati nzaabe nga be banzaala nosokera nti maama wo. Be bantu abo, be bantu betugenda okubeera nabo mu nsi, betugenda okutambula nabo mu nsi nga tebatwagala, balina bye batwagaza, balinga bannabyabufuzi. Munnabyabufuzi teri munnabyabufuzi alina mukwano. Era nze otankubeera nga nti nkwagala nnyo, olina kyonjagaza kubanga ndi kumpewo nja kuyisaawo. Munnabyabufuzi mbunza oyo mubaka mukwano gwange alina kyakwagaza, alina kyakwagaza. Era ajja kukwagala nnyo nga yakubira essimu, lw'onaazimukubira tajja kukwata. We learn to be independent in life. You'll be fine, you'll be okay when you are independent. When you can cater for all your challenges that you face in life. Not expecting anyone to come with a solution. Never. It's you to find your own solution, not anyone else to find your solution. Kanywe mukasitingi.